Omukulu Frank Gashumba avudeo na defendinga Dr. Kizza Besigye kusonga yaba na Uganda jibagama ati aino kubanga umula esonga za politics kubanga baga matacha asobola. Wapala Frank Gashumba avudeo na gama ati no echochemoge lako chavulimba Dr. Kizza Besigye aina experience kusonga ya politics. Erabi nobyo na bidirid olvanyuma lwa Besigye kufayo na unveilinga HV nache HPH baita PFT People's Front for Transition. Bana Uganda bavayo ne comments ezenja olunga baga mati ono mission jali ageza ko kulaba nti alemesa Bobby Wine wabula banayo gana baga manti bo bali kusaidia Bobby Wine banayo gana baga manti baso olukubanga bawa gira Dr. Kizza Besigye emyaka jiri abiri naye wabula baga manti yalemererwa okujja ko President Museveni era baga manti esawa zino omuntu asobola yeka omuntu asobola kutwala mission yabwe mu maso okujja ko President Museveni ye Bobby Wine yeka era esawa zino wenjogera Bobby Wine ye mukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform era ye muntu asinga amanyi mu opposition mu gwanga erya Uganda buli omwaga manti Bobby Wine ye subi lya fe era ye songa lwaki bagambye ti Dr. Kizza Besigye alino kubanga umula esonga z'ebyobufuzi wabula ye Frank Gashumba avudeo na gamati no bana Uganda chemoge la kote mchimanyi agamati Dr. Kizza Besigye alina experience ya manyi kusonga za politics era Bobby Wine tasobola kubanga yenga na Dr. Kizza Besigye bwetuba twogera ku politics agamati emyaka jalude emyaka jamazenga ali mu politics ngavuganya President Museveni asobodo kubanga ayiga ebintu bingi era yamanyi obukodyo obusobola kujjako President Museveni mu ntebe era agamati bana Uganda chebogera si kitufu wabula abo bana Uganda baga manti no Besigye tuwaku supporti ingana ya atete wasobolo kubanga uchimekinga. Lekera Bobby Wine gapwe sigadeo asobolo kubanga achituwala maso echintu echo. Echo kujako President Museveni. Yeraba gamati Besigye olino kubanga we umuzako tocha asobola. Tocha ina manyo kadie. Era omuvuko muto alina kundasi ye Bobby Wine asobolo kulaba anti President Museveni avamu uyinza. Wabula songa zobo zitwezichali the buzz UG na fetu chali wompola mpola esonga tucha ina nyingi ezo kubanga tukutusako wabula gwecho ino kola subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona zona namwe abamaze okusubscribinga cha kabi chemukola cha manyi mwebale nyo okusubscribinga ku the buzz UG mwena abatu goberera cha kabi big up chemukola cha manyi nafe we tulite tugenda kuba disappointinga tugenda kuba tubatusako updates zona zona osobola kubanga omanya bichi ebigenda maso mugwanga ne musiona okutwaliza wamu mu entertainment current events ne sports tuvako kumkutu the buzz UG with the number one entertainment channel.